Okay, nianza mbavuza kama tula kusol TV, mwasuza mtia SPD, tuwa kere down, mtunde bina tete, okusinzira kumbozi je, mwakidoku banga, tubalaga kumacha, na tete wajibala zende maurile gafe, wanawenye milide onako regulo, na nisua kuimilida o, gabo wenye milide o, wenye kubange gula amazi nge marabie, agabade na tete, gabade mstundu chinoche njini wetu imilide, irangenda kubanga ambalaga katembe, iranga bo yake de, na yenga wanawetuli, amazi au genjini nge marabie, omchale yabade asengule ebintu amalabyeko walo famasi yabade kai mabega wafe ngeri mwaba yindi ngabagezako kubanga basombe ebintu okubija maduka we wano naisa wazino omuntu atalabye ekyabade mu Kampala onako regulo ayinza obutategeere mbere yabadeo ekisoka wano abantu obo tutunirawo bulungi levo yawo eringa etalaga nti lutobazi nnyo naye ate abantu beebuuza amazzi gye gavudde okubanga ate gasazeewo ekitundu kino kyonna bwetunuulira wano tuli kumpi ne poliisi naye ate waliwo emyala egyetolodde ekitundu kino nga bwolaba oluguudo no nga bwe luli ate n'awamu emmotoka bino ebya poliisi bino amotoka zino ezifiira ku makubo jukira eno Masaka Road nga bwolaba sayidi eri kati emmotoka baagenda ne bapaakinga awo wenyini awali omwala kati nebigana nebisiba ettaka erimu oba otunuulira sayidi eri omwala ogwo guli mu maaso ga poliisi kati gwona gwazibikira kati amazzi bwe gajja agandi gabade badigakosa omwala ogwo okubanga gatambula olw'okuba nti omwala ogwo gwazibikira ettaka ne lyeyongera wansi kyovola amazzi bwe gajja kati gava sayidi eri ekyengulu ne gajja ne gasala oluguudo kati abantu abakolera ku sayidi eri n'ekyemmanga ate be bakafiiramu kyekyo kye mwalabye olunaku olw'eggulo ekiri wano sayidi eno ekyemmanga wano woolaba omwalabye abantu ababadde nga basengula ebintu era kyawazo ne batwogerera amaduuka agamu agakyali maggale olw'okuba nti amazzi gabadde mangi ate agamu gayingiridde ebintu era eyo edduuka lye mulaba lino eriguddwawo neriguddewo kati omukyala yaakajja okugulawo naye bano abasigadde bonna basibyewo okubanga amazzi gabadde gasazeeko era kati bw'otunuulira nedduuka ate liriko ekigambo rent wano lye bapangisa ate go gasinyewo n'ekinnya wadde baali bagezaako okubanga bayiwako ettaka lisobole okubanga liziyiza amazzi ago okuyingira naye gasobodde okubanga gayingira munda era batugamba nti ebintu ebiri munda byonna ebisinga byayonoonese njagala ntekulage ekiri n'emabega wange abyo ebintu bye mulaba ebiri awo mu katenti ako koolaba awali n'oyo omwami alinga eyeebase era kituufu ye yeebase naye ebintu ebyo byonna byabadde mu maduuka byabadde mu maduuka era kye baakoze kwe kubifulumya babifulumizza ne babiteeka mu ako katenti kubanga kati eri munda amazzi gayingidde era naye kati bakyagenda maaso n'okubanga abasena amazzi ago kati wali emabega awo bwe mwalabye famasi eyabadde eriko abo abayindi nga bagenda maaso n'okubanga abasomba ebintu era bwe otunula waliwo akakapande akaliko nga graphics ebiki ebyo bye bakola kati awo wansi we wali famasi eyabaddewo kati ekitundu kino kyonna kyonna sayidi ye n'ekyemmanga gabadde mazzi meereere era ng'abantu abasinga abaakoseddwa nnyo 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 tewali mirimu egyatambudde naye kati abamu bakyali amaduuka gaabwe gakyali maggale n'ekirala wano wabaddewo ne sitedi ya bodaboda wali ate nga n'abalala bakanikirawo n'essaawa zino abamu tebannaba kubanga batuuka olw'embeera eriwo ndowooza waliwo ono omwami omu ku bakolera wano angenda kubanga amubuuza asooka atubuulire embeera lwaki bo babeera wano era kyabadde kitya olunaku olw'eggulo muwagizi wa Chelsea ey'omukulu ogamba otya sigamba sebo gamba otya sebo amannya go bakuyitani sebo amannya nze Katongo Ronald ne musajja munagomba so amazzi g'eggulo gatuyisiza bubi kuba ne munna foomu yagudde mu mwala nakati essaawa eno omulambo tetunagulaba yabadde asala amazzi ne gamusikana agwa mu mwala guli wali wansi baguyita gwa songodo era essaawa eno omulambo tugezaako gunoonya gukyatubuze baayogeddeko ne poliisi yena tete ne bajja abasirikale naye tebaagulabye tulinza amazzi gakendeere so gamujje wa watufu wenyini amazzi gamujje ku mwala gwa songodo eri wansi ne gamusikanga gamuleeta era we twogerera ayinza okuba ali busega oba kyengera kubanga gye guyiwa mu mayanja oyo essebo awolowooza kiki ekireetera gano amazzi okujja kubanga bwe tulaba eri waggulu wali omwala wadde muzibikire ate no tulaba awalinga awali levodi amazzi gano gavudde kitundu ki omanyi waliwo omwala okugamba nti gujjudde amazzi oba omwala ne guyiwa amazzi ne ganjalira eri mu bantu gavaawa obuzibu buno nze mbulaba buva ku bantu abayiwa ettaka mu ntobazi kubanga buli lwoyiwa ettaka mu kitoogo amazzi tegafuna gakuŋŋaanira kati eri yona yona awalingayo ebitoogo abantu bagenda bayiwamu ettaka kati tegakyalina we gakuŋŋaanira ganoonya we galaga kyovula nga gayiika busega ku kitoogo ky'ebusega naye amazzi tegabanga mangi bwe gati kati abantu bagenze bayiwa ettaka mu ntobazi be baleeta obuzibu buno kubanga kati gava mu ndeeba
gava ichibuye gava emachi indie gona gona kagwera na tete so buzibuli kubantu abayiwe taka muntu bazi bebaleta amaziga no kulaba anga gayika ono muntu yafudde bade bamuita bade mmanya bade akolera wano ku stage ya yani abade akola kumwe byaka soli na tete kugawe ebima byaka soli wali wansi esebo kugawe sa mirrors era omuntu wetu mmanya muita junju yafudde sebo nena kati omulambo tuna kulaba atolo polisi yakomye wa nekate chano nya obaba takale baligenda masono kubanga banono polisi yaze negeza ko kunonya neremererwa na isimanyo bene komawo kubanga ndata omugenzi yenyini tetuna mulaba ko kubanga omulenzi mbuyade ya muvako nga wamputu nyo kale kwegamba omulenzi abade wamputu yabade wamputu na mosonyuwa kati fyo tuli mugeza ko kulanga tujja yo mulambo neiranga bo tulaba nafite tetusobola kuuga nafite tugutia kubanga munene nyo nakati gucha jude mara esebo twade twagala tulinde ko gumalo kendera na kunga satu tulabenga tugeza ko kunonya abantu abakolera wano bintu ki ebyakoseddwe bintu byogamba nti bano babadde na wano naona ere ne okutusa kati amaziga no gayingire nyo maduka era abantu ba maduka bakoseddwa nyo sukali yatobye kubanga obweda gayingira munda mu maduka gabwe obuliri bwatobye kugamba abantu abali nyo kumakubo bakoseddwa nyo bakoseddwa nyo abantu abali kumakubo ebintu byatobedde katula tebanagulawo olw'amazaago gamba nti kino nema kyegeza ko kolo kugamba abantu nti bave mu ntobazi ekintu kya nema kyerikonze nkiwagira kituufu kubanga omuliro oyiwe ettaka mu ntobazi bino bintu batulina okufuna toyinza kuleeta ttaka ate noyiwa mu kitoogo kati awalingawo ebitoogo biyitirivu nyo nekati twakyaliwo kitoogo nakimu so nze ŋŋamba nema omulimu gwekola eyongere ddala mu maaso esebo amanya bakuyita nsebo atongole Ronaldi toyanza atoyanze gespidi ndowooza owulira embeera nga bweri omuntu omu yafudde naye kati amazzi gakyali mangi ku kitoogo kubanga naye ku makya ga leero enkuba yakedde kkanga mawo yatonye mu dakiika nga kkumi ng'ennyingi nnyo n'emala ate n'ekendeera kitegeeza nti embeera y'obudde kasita ekyuka anytime tusobola okulaba Kampala nga jjudde amazzi kubanga naye wano ekiri wano si kyekyabadde wano wokka bitundu ebyentebe kubayita ababiri obadde tolina kusala amazzi gabadde mangi nnyo n'ebitundu ebirala byonna embeera bwetyo bwe yakedde ekirungi nti amazzi gatandise okubanga gakendeeramu wadde ate ku mwala gakyali mangi naye abantu batandise okubanga tirisi waliwo abagulawo n'abalala okwetetenkanya okulaba ng'obulamu butambula nkoze ne mubiru ne Peter Bunyas kanziryo mu studio mugende maaso nga muweereza. Okay, tuyanzize.